abazanya abaswa mu 13 okuva manga genja ulo bebete mpaka za badminton za Uganda International zo maka guno eziteketo kisawe ekyalugogo Indo Stadium. Uganda wangu de midali vili joka mpaka zino wajiba deja chikomo era abazanya membo na makoye na Olivia Nakaja bebaji wangu de membo na makoye na Olivia Nakaja wangu de midali jino mpaka izanyu wabantu wabili eza bachala. Obuwanguzi buno obutuuse oluvannyuma lw'okubwa gayatirwa wati ne Mansala wati bannansi ba India abawangudde emidaali gya zaabu. Bano bagamba okwetekateeka obulungi n'okuzannya wamu nga ttiimu be basobosezza okuwangula emidaali gino. Tutaddemu nnyo amaanyi nga ttayimu y'okuzannya we twabadde tuzannya ne ba opponents baffe twabatakinze with a lot of strength. Ekyatusobosezza okwalifayinga ku semifinals ne tuwangula n'omudaali gwa bronze. Tugenda kuba tutraininga ekirungi twafunyeko ne ku shuttles eze za white ziwerako ze twafunye, so tugenda kuba tuzikozesa. So I think next tournament tujja kuba tuli prepared. Tugoddeko n'abazanyi abalala betayo mpaka zino ne batubuulira nga ebazirabye. Tufunye chance eyiga engeri abantu gye bazannyamu ku kkooti nga tulabira ku nsenze enjawulo n'abazannyi abalala, kituyambye okwongera ku skill. Okusinziira ku ngeri gye mbadde nzannya, ndaba neeyongeddeko nze ng'omuzannyi era njagala nzireyo ntraininge neeyongereko that nsobole okuzannya okweyongerako okulaga nti nno ndi muzannyi mulungi. Empaka zinozannyiwa buli mwaka era abazannyi bazikozesa okuwanya obubonebona amasobozesa okweta empaka ziri ku ddaali ensi yonna.